Bwakedde n'omusana ogwakanga bwe kuba mu bitundu by'eggwanga ebisinga okuggyako ebyo ebimu ebiringa mu Albertine okweyongerayo nga ku nnyanja Nalubaale okutuukira ddala e Kabale ebyafunyeyokko ku nkuba mu biseera ebyokumakya, naye nga butuukidde mu biseera eby'olweggulo nga enkuba etonya biwugiro nga ne mu bitundu ebimu mwetobeseemu n'okubwatuka okw'eggulu. Tukwaniriza ku mbeera y'obudde okuva mu kitongole ky'ebyembeera y'obudde, nze Annette Nakimbugwe. Ekifaananyi eky'ebyembeera y'obudde ku Ssemazinga Africa neera kikyalaga nti omukuubo gw'enkuba gukyali munafu. Weewaawo tulaba empewo empeweevu ezikuŋŋunta okuva ku sseguyanja Atlantica ziyita mu gabira g'e Congo okudda ku ggwanga lyattu, awamu n'ezo empewo empeweevu eziva ku sseguyanja India nga nazo ziyingira okutuuka ku ggwanga lyaffe. Okwotadde ebbugumu eriva ku musana ogwaka emisana nga awamu kuliko n'empewo empeweevu eziva ku nnyanja Nalubaale, embeera y'obudde ey'ensozi n'ebibira ng'ekyo kye kiviirako enkuba ey'ebiwugiro nga n'awamu mwetobeseemu n'okubwatuka okw'eggulu mu biseera eby'olweggulo. Mu biseera ebyenkya ku makya amasekkati tusuubira enkuba okutonnya ate nga kwotadde n'ebitundu ebyo eby'ebuvanjuba bw'eggwanga nayo tusuubirayo enkuba. Mu bugwanjuba nayo tusuubirayo enkuba okutonnya mu bitundu ebisinga okuggyako ebyo ebiri mu bukiikaddyo obw'ebugwanjuba, ate yo mu bukiikakkono nayo tusuubirayo enkuba mu bitundu ebyo ebiri mu Arua, Apac, Lira. Ebitundu ebisigadde tusuubira omusana okwaka nga bwe gukubaakubamu. Mu biseera eby'olweggulo amasekkati tusuubira enkuba okutonnya mu bitundu ebisinga n'ebbugumu ly'empewo erya waggulu okutuuka ku centigrades 27 mu bitundu ebyebulunguludde ennyanja Nalubaale omuli ne Kampala. Ebitundu ebisigadde tusuubira temperature okutuuka ku centigrades 28 mu buvanjuba bw'eggwanga, naye era tusuubira enkuba okweyongera okutonnya mu bitundu ebisinga n'ebbugumu ly'empewo erya waggulu okutuuka ku centigrades 25 mu Kapchorwa, Bulambuli eyo Buduuda, ate ebitundu ebyebulunguludde ennyanja Nalubaale tusuubira temperature okutuuka ku centigrades 28 okutuukira ddala e Kaliro ne Kamuli. Olwo ebitundu ebisigadde tusuubira temperature okutuuka ku centigrades 29. Mu bugwanjuba obw'eggwanga tusuubira enkuba okutonnya nga n'awamu mwetobeseemu okubwatuka okw'eggulu n'ebbugumu ly'empewo erya waggulu okutuuka ku centigrades 23 eyo mu nsozi ez'e Kabale. Ebitundu ebisigadde tusuubira temperature okuba wakati wa centigrades 26 okutuukira ddala ku 28. Mu bukiikakkono obw'eggwanga tusuubira era enkuba okutonnya ebiwugiro mu bitundu ebisinga n'ebbugumu ly'empewo erya waggulu okutuuka ku centigrades 28 eri mu West Nile. Ebitundu ebisigadde tusuubira temperature okutuuka ku centigrades 29. Embeera y'obudde ey'ebibuga ebimu eby'ebunaayira omuli London, omusana gusuubirwa okwaka nga bwe gukubaakubamu ne temperature okutuuka ku centigrades 14, ate mu Dubai obudde busuubirwa okubeera obw'omukalwe ne temperature okutuuka ku centigrades 33. Johannesburg wazuukirwayo enkuba ne temperature okutuuka ku centigrades 28, ne Nairobi nayo wasuubirwayo enkuba ne temperature okutuuka ku centigrades 25. Moscow wasuubirwayo enkuba ne temperature okutuuka ku centigrades 7. Webale kubeera naffe akaseera kano, tulindirire nate enkya obudde bwe bumu. Weeraba.